buli Ssaabasajja lwava mikolo gy'amatikkira ge ng'aggulawo olukiiko lwa Buganda okusobola okulambika engeri y'okutambuzaamu emirimu gya Buganda. N'olwaleero bwe gubadde ng'amaaso Moji aggulawo olukiiko lwa 23 ku mbuga enkulu eya Buganda Bulange Mmengo. Ng'enkola bw'eba, Beno lutuuse n'alamusa ku mujaguzo n'oluvannyuma n'agenda okuggulawo olukiiko. Eno asanze ba minisita ba Buganda abakiise b'olukiiko abagenyi ab'enjawulo n'abantu abalala bamulindiridde dda nga bakulembeddwamu Kamalabyonna wa Buganda Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga, Sipiika w'olukiiko lwa Buganda Oweekitiibwa Nelson Kawalya n'abalala. Maaso Moji mu bubaka bwe yennyamidde nnyo ettemu erisusse mu ggwanga, naddala mu baana ky'agambye nti kibalemesezza okweyagalira mu ggwanga lyabwe nga bwe gwalingidda. Nga y'ensonga ey'ettemu eribaluseewo wano mu Buganda, naddala ku baana n'amabujje. Tuvumirira nnyo ettemu lino era lisaanidde okkoma. Obutemu buno buleeseewo okutya kungi mu bazadde n'abaana. Abazadde tebakyasobola kuleka baana baabwe kuzannya nga bwe kyabeeranga edda. Awo nno abaana ne bakulira mu kutya n'okwekengera okungi. Ono asabye bonna b'ekikwatako bakwatagane balwanyise ekikolwa kino eky'ettemu kubanga kikontana n'obuwangwa n'ennono bya Buganda. Baagala abaami baffe mu byalo bakolagane n'abakulembeze abalala awamu ne poliisi okulondoola n'okulwanyisa ettemu lino. Bene era avumiridde omuze gw'okukusa abantu, naddala abavubuka abatwalibwa ebweru w'eggwanga mbu okubafunira emirimu, kyagambye nti abasinga obungi bamaliriza babakozesezza ebintu ebitasaana. Tulabula abantu bonna naddala abavubuka n'abazadde baleme kulimbibwalimbibwa nga basuubizibwa ensimbi, abavubuka ne batwalibwa mu nsi ne mu bifo ebitamanyiddwa era ebitali birambulukufu. Bajjukirenga nti eyo gye babasuubiza okubatwala ebintu tebiba byangu, so nga n'abantu abakyamu babaayo bangi. Wano wategereza abavubuka bulijjo okusooka ng'okwebuuza nga tebannasalawo kugenda, ne gavumenti eyongera amaanyi mu nteekateeka z'abavubuka okubafunira emirimu baleme okulimbibwalimbibwa. Ezikolebwa wano ewaffe ez'okuggya abavubuka mu bwavu tulina okuzongeramu amaanyi, olwo nno abavubuka baleme kusikirizibwa kutwalibwa mu buddu n'okubonaabonera eyo. Bene oluvannyuma guddeyo olukiiko lwa Buganda olwa 23 mu butongole. Abakali Serunyigo, Dawbies TV, Bulange Mmengo.